Omuyimbi talina kulikodinga luyimba nga temunalulabamu kiki. Anti abayimbi baleeta revolution eziri endless, bayimba nonsense. Basoma ki abantu abetuwadde liberty okukola without CV? Yes, tebalina CV ya music. Asanga yakola ki? Yayimba. Tulina obateekako amateeka. Tebanywa buli kintu, banywa enjaga, banywa cocaine, banywa ki, ne bamala gayimba ne batuwemula ne bayonona ensi yaffe. The country is degrading. Abaana tebalina mpisa, batambula bwereere. We must put laws. Yes. Naye makakali nnyo. Ii, Toyinza omuntu kuŋŋamba. watafacinga mateeka makakali tamanya kyakola. None of them lack professionalism. N'omuwa sente zo n'omuyita ku mukolo n'atajja kubanga yasuze atamidde. Tobawuliddeeko? Mbamanyi. Yes, kati we need to guide them. Atasobola amateeka agende e Rwanda, Kenya, ayimbire. Fe tuli mu gavumenti, tubawadde Amateeka liberty. Isima, amateeka ge mwalese Eh, kwonoona. Yes, kati badde muyononye gavumenti. Muvudde mu byokuyimba, muyingidde mu byopolitics bwemutategeera, using popularity and wrong ideas, misguiding society. This is what we have, you have you byaleese. Kati banna abaana bonna abajje mu abazuukusiza, ye yewandisiza party president, abalese wali. Do you know what government can do to you? Muli batono nnyo. Gavumenti eri face eziyinza obbakuba mwenna nedeclaringa nti wabaddewo obuzibu. Ani agifaako? Genda olabe Malaysia, genda olabe zi Bangkok, ezo zonna ensi zowula zikiri Colombia. Yes, China yakuba university enamba negamba teri demonstration. Muli batono. Kati my worry is osubjectinga banno ku bintu ebitakola ki, ebitaliiyo. Ogwo oli muyimbi omu, olina interest yo, ogikuta yonna ogivolonze. Music agudde, tugenda muta mu Juni. Kajanje, ii, tulabe amaanyi gammwe mutwerijjako. Mukoze eki? Tulwanye, tutadde ensi ku mirembe, mutandise ofuna sente, muvuga emmotoka za bbeeyi, munyo ayu mutujoga ba veteran. Tetuna kyetuyina ne muyitewo mu Escalade, mu motoka ennene, ne mugatako tujoga. Babisibe. Music tetumuwulira ku leediyo. Akajanja muga mwagala tabangula nsi, tubamanyi. Kati bonna buli ajja ayitira mu music, buli ka njagala poliisi mukwate omwana avudde mu music nti aze mu politics, ategeere bakukube. Music akulema, ate ne politics ogana oyitamu. Yes, you are serious, olina talent, otambula ensi enkya neggulo, nebakusibira mu Ivory Coast, abantu bakumanyi, osobola okubeerayo. Kenzo can be in Ivory Coast for 2 years. Can. Yes. Ani alesewo eryo eddembe nti bizeemu? Simanyi bizeemu, bano bamanya mukube kibooko. Yes, bakukube. Inciting population, misguiding society. Amateeka gano abayimbi Babe ne license. Isima, amateeka makambwe. Yes, lwaki Leka tebewozaako? nkubule. Tebalina balooya, baleete balooya baabwe. If you can't do something, le omuntu nakikolera, don't complain. Yes, gwe tomanyi kikola, nze nkikoledde nti ate nkikoledde bubi. Ku lunaku olinda ki? Babawadde chance, babba bubbi sente. Mbu twabadde ero kapeeka, simanyi ono yabba ebiriyoni. Balowooza nti music career, there is enough money in music career. There is no enough money in entertainment. Zeyongera bweyongezi buki? Bweyongezi. Bungi. Shanks Vivid bwawulira, bwalaba ku ba John Black, akaaba mu mutima, akaaba. Ng'akaabira ki? Nga nti nze nali wano nga Shanks Vivid ki star. Nga star. Ii, nga tubeera okuva eri erugogo, Shanks Vivid ng'akola Capital FM, nga n'okutambula genda obuza Bebe Cool. Bebe Cool yamulengera wano ku Grand Chambers n'ayambuka nga papa Shanks Vivid yamwagwe yagamba abasirikale bamukkiriza muti okuyitawo. Yes, ng'ayambadde gubuutu gunene. Kati walaba Bebe Cool nga bavuga zimpenkoni, mutima akaaba. Okakasa? Yes, John Rambo walaba firimu ze bazanya today, alaba nga ye atazanya. This is the world of entertainment, evolvinga buli ki? Buli ssaawa. Buli ssaawa. Nakugamba, wabulayo ebbanga ttono nnyo omuyimbi agula helicopter wano. Kituufu. Wizkid, 2Baba yamuleeta. 2Baba alina sente Wizkid zalina? Wiz alina sente. Ii, Asha yaleeta Justin Bieber. Justin Bieber newakwata buli ku musaayi we nako Asha million dollar tasalwa, the money he makes. So ensi ekyuka. Yes, ensi ekola ki? So abayimbi okugamba nti oluyimba lusooke lulabibwe? Yes, lulabibwe, kubanga kati mususse. Teri muntu agenda kukulekera gavumenti ogikube kigo byanjwanjwa. Bobi Wine byakola obiraba nti okitegeere bitono, naye nga biyinza okucreatinga ki? Spin. President bamulabudde nti olaba gwe mwagadde okukwata. Anti nemukwatiramu John Black. Anti beerese, beerese, gwe tobalaba, simanyi. Lwaki temukola ebintu nga mutayiza Bobi Wine? Ah, gavumenti zonna, okukwatira gavumenti zonna mu nsi zikolera ku pressure. Once you cause pressure, nga gavumenti ereactinga. Bwe zityo bwe ziri, munnange, bwe ziri. Genda olabe mu America, senga baatugoya omuddugavu, abantu babiri ne bagamba era simanyi Black Life Matter, wandibaddewo ekintu no. Kati Black Life Matter bamutadde ne mu Trump, maaso ga Trump Towers. Yes, kakati mu mbeera eyo abayimbi bayingidde mu bitabakwatako, ate gavumenti, ba policy setters, president bamugamba this can create a spill over. Mugihandlinge nga wowulidde zebagayita, zebagambye nti kati boda boda muziwe SOPs, ne music bamutaddemu SO ki Ps. Tulabe obaddala oli talented, music ajayita. Industry ya music mwagenza. Tugiyeemu ku mazzi. Ng'egenda leeta obuzibu mu maaso. Nemugamba, "Ah, abantu bange tubadde twabawa time beetereze," bagambe. Ate genda bali structured, babawadde biliyoni bakole sukulu, abaana badeveloping, tugenda developinga music ompya, bonna betaddewo ba tuleete new music ng'abaana bayimba bintu futures ennungi ku Uganda, mountain Elgon, kigo, ebintu byonna ebirungi byetulina mubirekawo ne mupaala mubitabakwatako. Hey, which country has no problems? Oba nebizibu eko ogenda obyanika kuba neiba ere buli dakiika. America, simanyi Britain, agenze buli abazungu, genda obabulire nakati bali inward looking, bakuliko. Kubanga nategeddeko okufuna obufunyi visa. Ebyo byonna bigenda kyuka. Abazungu kati tebe tebakyayagala, ensi yagudde. John Black agenda kuyimba ku UNAA. Olina ofuna license mu ministry, tutegeere. Ogenda okukola. Muleeta sente ne mutuleetera obuzibu, muyinza okukozinga obuzibu ne bakukwata. Ogenze ku visit visa, ate bakusanga oyimba, oli mubbi wa musolo. Ekiwa temulina culture sasula musolo, kyobola oliba mubeera awulisa bakukwata musolo, musolo. Yes. Performance njagala kuba show. Oyige nti munnaye guno omulimu kadde neguzanyisa ngaemira. Abantu basoma, bakola mu banka ne bakugamba bino ebyama tebifuluma wa wano malwaliro, ba senior doctor. Mwe abantu abatakola na CV, kyemusanga kyemukola, mwe mwagala oyiwa gavumenti. So nemugamba nti aa. Fe tuli mu gavumenti. Naye nawulidde abayimbi bagenda kukola petition. Ii, kyetwagala tuyinza nogikkiriza, ne tubadde twagala babeere ki? Sober. Sober and organized. Kati nga muzuukuse, nga muzuukuse, twali tukyetaaga. Kyemwagala abayimbi baddeyo baddeyo. Anti kati we baba beerwanako, kitegeeza bazuukuse ne bategeera. Era bwe tunaamala okukola mitigation, bajja kuddayo nga still the same, nga you have a way to regulate somebody. Oyo najja nayimba natukunamira, natukunamira, ono najja nawemula, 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 ono nakola comedy nawemula, netuleetera comedian ga si abeereere. Twasigaza Madrata ndikiko bokka. Abasigadde bakulukutanga mukoka. Gavumenti, naye nze kyemmanyi, mwatidde Bobi Wine, ate Bobi Wine mugezezaako mukwata ku bi performance biki biki, mulemeddwa. Kati nemugamba, aa, katutayize ne Faji bonna, Fresh Kid paka ku Fresh Jajja, bonna tubakwate, naye nga president ekyo kyemwakoze Bagiyita president. mugenda kutta industry. Bagiyita president. Tetugenda biteekawo nti oba bigenda kukola, tubawekeninze. Ojjukira gundi speed belt, ojjukira speed governor, ojjukira zino zi safety belt. Ii, tukuwekeningamu. Mu bufu bwe bumu, abayimbi bagenze ekapeeka. Tutandikire ku muzeeyi Chameleone. Chameleone, amawulire gasaasaana nti naye yali yekapeeka, ate Chameleone nabadde simusuubira kubeera mu bintu bya kiyaaya. Atya nga bya music? Bw'oba ogeranga ku music wano e Uganda, Chameleone tayinza butavaayo. Byabaddemu sente. Anti bya Chameleone music. Eri bintu Just kyalina Ese omumanya, bakkiriza ye kyalina omumanya Chameleone. kiri kimu. Mulabye nga Buchaman amulumiriza, ate nga Full Figure amuwolereza. Kati nga you have to weigh between the two, naye ng'onoonya ayogera amazima. Nabadde ndi Ragadi, Ragadi mwesiga. Ragadi naŋŋamba Chameleone yabadde, nemugamba jajja ddi kiddemu. Yes, yabaddeyo, but what, omanyi politics mwamwonoona. Bwe baba nga babadde bali mu sente z'abayimbi, toyinza kwerabiraani. Chameleone so is Ragga Dee. Naye kati mwakola bubi nti nno mwabasuula. Mwakola bubi nti nno politics mwamwatachingako ki music. Anti bibabi ezo sente ne Bobi Wine zimukwatako, naye ageza agenda ekapeeke eno tadda. Kati eyo embeera yetuka Chameleone. Naye nga as a person yabaddeyo ku bya music, sente zakuyamba music ki industry, awo siina trouble. Naye kati babigatta denti, kati yeyongera ku linnya lye nti Chameleone. Kati kakati awo Kati ye omuwagizi wa People Power owe Masaka kasita akitegeraga anategererawo nti ajja kukola bwatyo. Kulya. Ah, kati awo kikosa Chameleone politically. Naye nga yabadde purpose ya music, kubanga babakwasa General Kayanja. Kayanja akola mu ofisi yaani Sale. Sale akolagana ne Ragga Dee. Ah, Ebintu bya music nabadde manyi nti birina abakulembeze ababitwala. Bakulembeze eki? Ba Ykee Benda. Nagamba we tayinza kukulembera music, yazze jjo, yayize ddi music industry? Abantu bano tosobola bakulembera. Ykee Benda atakulembere Bebe Cool, how can that be? Tekisoboka. Eh. So Chameleone nze mbadde nsuubira yandibadde yeewala neweziba sente, kuba Bobi asiba ennyama n'agamba, "Ah, Obwavu tobumanyi. Ebintu by'NRM sijja bigenda." Obwavu obumanyi. Bobi Wine bamuwa byali ebya Besigye byafuuka bibi. Tuleza amagye ze balina ozimanyi. Oh, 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 embuzi ziva e Masaka, embuga simanya nti emmere kati yaddiba yonna eri Magere. Eh. So kakati abayimbi bagenda bawa 4,047 Obwo wa Music City. Obwo kati awo Chameleone tayinza bbulawo. Azeetaaga. Ah, legend, awo muwagira. Matovu ate bajoanita. Naye naye.